kubo ndira bali aterete basi na yeri kukumu driver na yali na pamiti tova kumeini umala kojaja enipira jichakola na matala kari kiria mkwake chikuja kumeini sichiraba aba saba se tulifere miaka minji ingo ufuga kulugudo singa bali abatu sebinya wewa kwata muno tufuga netutula netusimbe nkondo towa viyato no wakasuke gweru dembe mubasi twalifuna natweba kane tukeso vute duka tuke vitwa viona toka kumeini umala kojaja echigere nyweso muliro enkula kula netukeke wafi amasanya lazika bunye byaru nene iba ya tandiko kwa katoka kumeini katuke wange bidia bidi mukaka kuma uu tukutike chimpo chobururu enkuto za fezili no kugwa newa neiba wali yokerere ate bulijjo kwata sa somalia mwata sefujo abazukulo tugemye ndwadde ne corona nkulabye olwana ate bolo musibye jeke buli muntu muwadde dembe okwata mpola jajja ensonga ne bugando kiwadde byaffe biri abiri mukaga tusaba okomewo nze ijajja tukuwa akalu ne federo sanga ha ampaka nyagwe nolimba kabaka wafa tudde ntende eyakola lulinda luna asobola tujukireje tubudde mabega bannanga Uganda yalimbi agakatonda ndabawo future abasika mukwatirire muku jajja tumwongero mukisanga bwategeka ebifundi kwebyammwe olweyo olukadde rumanya ensonda efezi kuzezi nabazeyi Vatikani waliyo jajja nejimekata mubuza aba Amerika bayide ni miaka chinana abavubuka tebagala Amerika Chaya kala yogera kumiti ya kwafu kembozi Bihampu sibi tukona netuku mama yengo gensi tugalaba Bulie chitulumbo chimanye nkwata Jajo tetenka nyanyo mubia mfuna wasome chivalu Ekonome ya feri na wenja ulu Wano mwafirika wevuzi wako na basongo bachimanyo Sumula wagenda mwamerika nenda baberu Emikwano tuyiriza butale nkulabyo zimba East Africa kuwechitibwa Tekinolojo mukuteko moto kanzi labye zikoletwa ne satellite yaze mupanga Uganda kwetaga nyo emyaka yote jichenja labya bulichokola kiba kyansonga Abazukulu twe yakali tulina jajja twagale nyu wano mu Uganda tambula nkada Program za studio zituyamba okukula kula na science amutadde mwamanyi Neiba mugambe kimukwataku kuza jajja tukwatemu era jajja nkusaba kimu tova ku main osobola nyu kituufu mwagala mujuzi na yenzize ne kanya nyu Umukulembe sasinga jajja Afrika tena vamukuna